Omaze otumalako eddembe mu luumu yammwe nogira ddala otulage nti yenze yenze abadde kaliba. Kyenkugambye ompulidde mu luumu nkumazeeko eddembe ate owulira nfuluma era sitiri oli bweru gamba sirina galaba ku kintu kino eno sigalayo naye kati olowooza gwe mu kufuluma kati ffe ng'abasajja ababa batudde awo goza bw'ofuluma neno bw'ogenda otambula ogenda engeri gy'otambula ogenda mu kigo tuba birowoozo ki twaki mubaddewo mu birowoozo muveewo mumutumye ebirowoozo mumanye ekiyigo wekiri oyo katumazeko eddembe nga bali mu luumu kati addako kufuluma mwe mubibala n'obibala kati afuluma muli kiweemu eddakiika ezo era oba oli awo nenfuluma ate mwe mundiko. Naye abakazi ensonyi mwaziteekawa? Ensonyi zaali edda ekyo ekintu kyali kikanga n'okukanga nga kikangira ddala. Kati kyekikyakanga naye kati kya bulijjo mwakifuula kya bulijjo. Naye ate mwe aba musigala mukyakyoogerera kya bulijjo kyafuuka nomo gino emizigo egitatuuka gyatufuula nomo. Ogira ogira n'okuwulira akikoze obula n'ogamba neiba tutandikire wamu n'okuwulira akikoze obukozi tulabe asooka eh? Nabyo byali byadda naawe naye n'ojja okimanyi kye bakuleetedde omanyi ne bano abawosanga bogenda osangawo nga batudde bagenda kitegeera naye n'oyingira ate kati namwe kasokoleke kamoga oli avudde eri ansombye andeese mbasanzewo nabadde sibasuubira mugamba akanzireyo kendabye bali nedda osobola omubuuza nombuuza buno obudde bwaka tebabeerawo agenda kuba netaaga agenda kungamba ah, tewali bantu kati ntuuse mbalabyewo nga mugaa wanimbye kanzireyo ate nekirala nekirala kyemukolera eh. ddala kuba ebiseera ebisingamu ebikazikazi bwebiti ebyo ebyekolakolako mm. bitera kubeera ku siteegi basomba bisombe okimanyi ono amala okukisomba nanyumizaako munne naga eh, mwana kiki naleese nakijje wali eh, nakijje kabaala ka wali wenakijje naddayo okimanyi ono kimulumiriza agende naye akireete ate nze ŋŋanye ate ne kikomawo era nga kijja mu lumu yona ŋŋanye okunsomba bweba ndi wa kusombebwa somba kati obaddemu ne bakusomba ono eyasooka okusomba n'omusangawo ng'atudde kabalazi already si aba yakuwa endagiriro gwe wamanya otya nti nsibukaawo nga nze kati nze nzize mbikuddeko okimanyi nyinza noba sijjukira nti nakulabako kuba mbeera nze ndi wamu buli kaluumu nga simanyi nti nangenda tu eh, mpozi newali kundi yandeetawo Hmm. Already nze mba wa kusombebwa bwe mba girlfriend awo ekibeerera ekibi naye wemba neekolera gyange onsombye onsombye kirimu sitaani ki onzija ekabala era wogenda okunziza nono neibawo yanzija kabala era wakola ki wagenda okunziza kirimu mizigo gyonna negikumalayo abafumba ne bakusanga eyo be bamanyi ne beetetenkanyiza eyo be bansombye gwe weyagala ontwale ntwala gwamanyi kuba biri nabikulaga n'owunzika nga nawe okimanyi eyo waliyo obuzigo bwonna nabumalayo era era ogamba okimanyi nti obuzigo bwe nankulabe temuli katammanyi buli lumu ngimanyi buli lumu ngimanyi obula nakumanya balandiroodi baawo n'obula namanya landiroodi ye ayimiridde atya ye talimu mu basomba ate wekanga nga oluusi n'obuzigo ne landiroodi akusombeddemu nyini bwo n'abapangisa ninga olwo lwonna lwonna muba mufaaki wekengereko ewamu ogamba wali waliwo eyansomba wenamala kamoga bwe guba nga gwe mulimu gw'omukazi naye kumusomba guba mulimu gwe kati bw'agoba ssente anaabeezaawo atya famire ye aneebeezaawo atya nga ye mulimu gwe gwa kumusomba dembe. Yes, abalabe baffe abatonazi media tubaaniriza okubasanga ne tubeebazaako ne ku mirimu bamaze otuuka ne muwala wange mulaba bwatula asiriikirira noga bannange oba muna leero alina mulamu akyokutegere nga taba siwuliranko kigambo kyavuddemu okuva bwe yatandikira okukula nga kitegeerekeka ah. Kuviira owaseeguka kuva mu bya kisiru byereere naye nga tuzze ababuuzeeko agaanye naye nga bwatyo ng'empisa yazireka mu buto yakula n'agenda yekka yekka tugenda baweereza olwaleero tugenda baweereza muwala Tetugenda baweereza. Abayi ba Tonaz Media eh. muli mutya nsiibye mutya kansubire muli bulungi hmm. Banange mbaagala nnyo kansubire namwe munjagala nga bwe mbaagala. Wali obadde ki? Kyannaku nnyo okuba nga gw'okola naye musiru nga yakutama talina magezi naye ng'ate olina okukola naye tolina kyakukola ne hmm. bw'okyekaka ofune omulala tewali naye hmm. kanzikirize mmale geekaka nkole naye lwa mbeera ya nsi naye nga kiri nti okoze manye eyo ngombo yammwe ng'abakazi kikyatukanga ffe abasajja mukamale geekaka naye ng'okoze oba weekase oba teweekase nze tebinkwatako nze ekiri nti ekiri nti ekyangu ekikulu kiwedde era oba tonyumirwa nga era ate oyagala nyumirwe ntya gwomanyi ti gwomanyi ti oba sinyumiddwa nze mba nyumiddwa gwe yeekase ate namwe mumala ne munyumirwa ogenda okulaba osumulukuse ng'abadde asibye wonna wata anti era kuva kwekaka ate lwaki osumulukuka nga weekase eh, naye nga tuyingiddewo olwaleero mwala olwaleero mbadde njagala tukoone ku bakazi naddala mu abakazi tukoone mugenda nemwekolako nemwedesigninga leero wali bano abamabina simanyi mabina amabina ago gemukola basakazi abasinga obina si bwammwe ye enamba esinga ku 8 ku 100 kuliko 85 obubina si bwammwe. Kyogamba abakazi 85 batambuddemu ng'obina si bwammwe nze manyi nokukati nno buli mwenze era buli wensisinkana naddala mba njagala nnyo mujjamu tuba mujjamu kanyigo konna konna buli mukazi gwe nnengera obina nnyigeko buli mukazi gwe nnengera obina nnyigeko ekuba otajja yumba jaga nti ate gwe ah, tuli mu kanyigo agamba ye kabadde atandise nagwa nankona nankoonako naye nga abakazi ate mwe ne mukifuulira ddala kati muze obubina bubaaga okukola ebintu ebikyamu. Nammwe mwagala ba mabina talina bbina tomwagala alina ebbina eh, eh, oyitika n'amaaso n'amalusu ne gayiika. Naye nga lya mugaso ki? Gwalirobeddeko gwolaba lya mugaso. Mwe abalikola soka ove ku alirobeddemu. Tizaale bbina lizaale nenya Katonda eyaliteekako gwe gwamanya amakole gye gava. Mwe abalikola. Lizaale. Era amabina ga amabina g'abakazi kati nogo era kati abasajja obola tebakyakuba mpiso mwe mwaleetera abasawo okuva ku mpiso babakubanga nga babakubanga empiso liva amabina g'abakazi gavamu malagala eddagala lyebanywa lyebanywa eriba lizimbisiza ebbina era omukazi bwamufumita bwote wekiri eddagala liyiika kati wakana era tobola kati tugenda kukanula kati asawo bajjawo muze gwa kututeekako kukanula eddagala ne baliyisa misuwa mwe mwakijja mwe mwakigoba omukazi atalina bbina akunyumira kankubuuze oli mu kutunula batambula hmm. atalina bbina akunyumira nze omukazi anyumirako figa kafiga kano kafiga nze amabina ndyagaza ki ebbina ebbina ndyagaza ki naye abakazi bonna bonna bajjudde bonna bonna buli wootuuka bakazi bamabina buli wootuuka bakazi bamabina buli wootuuka n'ogamba luli ng'emabegako si bwe kibadde nga tebabadde eyo badde tegannajja okimanyi buli kintu ne sizoni yakyo ah, nga tegannakula bukuzi gakula bukuzi Abantu balina amabina gaabwe agaddala nga ye asagala ddembe lye yeesagadde ah. mu bbina lye. Mpozzi mu byalo eyo nga si mu Kampala. Kyogamba ebbina lirina aweza ebbina nga adda mu kyalo. Ah, tugambe kolawo agali agali gali ag'obutonde agali gali kati mwe mulina artificial. Weliba nga lindi nsagalira nkole ate kusa kati neryo kati ate waliwo n'abano abambala obwambale buddole obutako buddole ng'abambadde bwambale kati ng'abo nabo ng'akainza nesoka netunuye omukazi n'atambula atambula naye nga buli omu tulabedde kuna ngenda okulaba tugenda okulaba ebbina likka kumbe kasesetuka kasesetuka ogenda olaba nti ate ebbina liri mu ntumbwe e, era yavaako ku meni fene netukitegeera n'agenda eri agenda okuma nga kazeyo agenda naye naye kamuga obeera n'omukazi nga wamuleese girlfriend wo hmm. wamuleese omulabe amabina gali bulala hmm. ogenda otuuka naye mu buliri ng'owulira akagaati ka 100 omukyawa oba osigala nebuuze bwe liri eh? nebuuza we liri ah, ye ebbina lye yalikwese yalitadde wali bbali bw'anaamaliriza kyalimu alyambale bantu kati bwe ntegeera sikunyega ntandika ah. liyigga ntandika mba nkwagaza sikunyega bulungi nnyo nti oba kiki oba kiki oba kiki Nze ntandika no eri enjoba yange ntandika noonya wali bbina. Kati buzibu ki mu bubiina bwa bannammwe? Kati kati kiki ekikutuusa kweyo puleesa otuuke n'okulyambala? Banange mulembe mulembe gwa bbina gwe guliko, oli yeyambalira ebbina lye alyagala aliyina nga si lyakwambala alisagaze disagalire muli ebbina lye kuba mulembe atalina bbina takyanyuma mu kkubo. Ani abaga nti ebbina amabina ge ganyuma? Kati gwe lwaki ogogeddeko kitegeeza maanyi. Nze ngavumirira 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 era buli mukazi akola ebbina oli otambulira mu kkubo lya sitaani. Ate nga tugaagala amakubo. Naye kati bye byobusego ebimu ebiyingidde eggwanga bye byobusego era kati ogenda n'olaba ku mizigo muli ku mizigo neighbor oba oluusi asombye oba mukazi we oba oluusi asombye ekikazi ne kijja kyonna kyonna ku mizigo kirina agasambi gonna gonna gazimbe bwe gati nago gagoba bbina oba ndowooza bwe bagira eddagala eryo baba babakuba ddagala maze manyi biba bya ddagala eh, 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 ebisambi ne bijja nga bigoba akabina kati ate najjira oluusi mu kasikati oba mu kapale nga kamuli eno olaba nosooka olaba ebigodo by'ebisambi nga byonna byonna bifufuna debit linga efeesi ly'omukadde kati olwo ekibeera ku bbina naye naye akulaga ayita mu bantu bwati ku mizigo ate najja n'ayita ku mizigo okimanyi nti abakazi edda balina ebizibu bingi ng'obubina bwabwe tebujja naye kati bejjako ebizibu kyova obubina kati bungi anti tebaalimu mize gibba tebaali babbi akazi bedda tebaali babbi nga eh. Tebaali babbi naye kati mubba sente ng'omanya zino zenzibye zaffako eh, oli mujjako zaffako ono mujjako zakweyerusa ono mujjako za beni mbu n'amabeere mugakola eribadde lyagwa eh, ne lizimbira ddala bwe riti era omukazi ajjawo eno wiikendi ng'ebbeere eri bwe riti nga lyonna lyonna liri eri sapato lyonna lyonna liri ebeera naye agenda okudda ku wiikendi ejja nga lyonna lizimbye kamogo oyagala wa sapato oyagala wa ttutu naye era ne bwolipika nga libadde ah, ah, nkubuuzizza gwe wandibadde otambula tambula wandyagadde muwala wa sapatu wa ttutu wagulako ku baaluuni hmm. nga mpya nga tonagipikamu mukka wagirabako bwe yali efaanana hmm. ate bwomala ogipikamu omukka ne gumala ne guvaamu hmm. era wajja we yali efaanana yali efaanana ng'eri empya anti lyebbeere erigudde ah, kati azzeemu alipisa eriyimiridde Era tekisobola kuba nga kiyimiridde era kizimba buzimbi eh, kizimba buzimbi bwe kiti nga kiri monde kale ekyo ekizimbye n'ekirebedde hmm. kiriwo ekikola afadhali kabeereyo kakirebedde mmanye manye nti kyeki manye nti kyekyange mugo omulembe gwakyuka kkiriza gaana abantu bakola biriko omuntu akola kimunyumira waba alaba nga ebbina limukolera nagenda nagula akabina akeddembe lye Bw'aba alaba ebbeere limukolera nga sapatu tagyagala n'agula ettutu ddembe lye gwe obuzibu obusanga wagenda kale genda owawaabire. Kati mwe kiki ennyo ky'obeera ofa kiki ennyo ky'obeera ofa? Nkola binnyumira. Oli bw'anaafulumira mu kanika k'omunda akola bimunyumira. Oli bw'anaafulumira mu kasikaati akampi bimunyumira. Gw'ayagala ebiwanvu ziba amaaso yambala ate ne gaalubindi ojja labira. Mbeera mu nnyumba yo tofuluma. Kuba neyiba ye ayita bwereere bimunyumira eh, n'ekintu kye kati gwe ate bikuyisa bibeera mu kazigo ko oba oli mu maka go weggalireyo oli ye yenyumirire ah, ddembe lya muntu. Okimanyi akazi mwe musingidde ddala oseegula ensi eno tugiseegudde tutya ate nga kiva ku ddembe lye mwaweebwa Mwaweebwa eddembe lingi nnyo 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 nnyo. Ate eri ddembe Museveni yalituwa era tulyagala nnyo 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 kuba atukkiriza okukola kye twayagala. Edda n'abakkiriza mupike obubina. Tebaabakkirizanga kukola nga tetubaamu na hmm. ssente. Obubina bwaffe ne bubula. Naye ate omukulembeze kye yayogera mwe mwakikwata bubi hmm. okuba Oluganda lwe lutoni. Yali abagamba mukole obubiina mufune ssente. Mufune ssente kati ffe ne tukola obubiina era tufuna ssente. Yali abagamba kukola bubiina busako. Ah, obwo batubba. Hmm? Yali abagamba kukola busako. Obwo busako batubba. Ndikyogeddeko ne mu Luzungu. Nakkiriza ne mumba mubukoze temwemalirira. N'abasajja mubaleke bakole ki? Babuyingire. Ah, Komona katukenera eddembe lye batuwadde katubakolere babuyingire. Ekirungi ekyo gwe obyogedde obulungi. Tukole obubiina abasajja bakole ki? Nemwakikwata bubi. Kati ate tubukoze ate gwe ovuddeyo era okaayana. Bannange oba abaddugavu mwagala ki? Simanyi kye mwagala. Kye twagala tukimanyi. Temukimanyi. Naye mwe abakazi muleete omuze ogujjiddewo ddala ddala. Ogwo gwokwe Osiibyeko mu t-shirt ya bbaawo, toyambadde kapale ka munda, neighbor ne kimuyisa bubi. Ng'osiba muyaani? Muy'omwami. Nze ebintu empewo bifuuweko, neighbor kimukosa, naye nga ddembe olwo aba mmalako eddembe lyange lye bampa. Bw'obeera mu nju tekufuuya, empewo tekufuuyirayo? Gyeri waliyo ebbugumu. Gula eddirisa. Nze sigula ddirisa lyange. Era oyagala mpewo ekufuuyire wabweru? Empewo y'ewabweru nnungi nnyo. Oyagala ka fresh air, fuluma mu tishaati y'omwami, ebijanjaalo te ebweru, omala yingira. Neighbor kimukosa yeeno wabeera nga neighbor alina omukazi, neighbor omusajja n'akutunuulira, ojja wulira olutalo. Oo, okunamira bba wange, oyagala babba baffe. Nze njagala bateekerewo ddala etteeka, bw'oba oba ku nju, balandiroodi bateekewo etteeka nti gano amayumba agange, bw'ojja n'oyisa obubi landiroodi munno n'omukema n'omukemekereza, teri tteeka limuziyiza kukwatira oba kukwatirayo mu kiyigo. Nga landiroodi yankutte. Bateekewo netteeka. Mupangisa. Mpangisa munange yankutte. Bw'oba ogenda, oba kwetukiriza ogenda kunaaba, wesibe bulungi tawulo zo empanvu, nawe ogenda onaabe. Ebbina lyagiyimpayo, kimanyi kati tawulo wogikubako bwoti, ebbina nalyo litwalako li afu, okakana nga tawulo nyimpi. Kati nze nkikole ntya? Mumanyi osooka obumazaako wansi ebbaafu, ogule akaggi. Kati gwolaba kisoboka nze nkutte ebbaafu, ate era nze nzigula? Naye golowooza mu kukutamuuko ogula ebbaafu, kiki ekibeera? Kamoga. Kiki ekibeera? Neighbor oli afuluma, akutte ebbaafu, yesibye ettawulo. Ntudde ku lubalaza, tuli ku lubalaza, siri wanno omu. Oba muliwo mwenna, mumanyi ekiddako nti bw'atuuka wali eri kajji Agenda kuteeka wansi ebbaafu. Teekawo ebbaafu era akutame, ate akutamira gye tuli. Kuba aba atunudde eri. Omuntu omutegeevu muyimukeewo, noyingira muddewo. Ngolo pulesa yonna gye tukwe, olwaki otuteeka ku pulesa eyekalidde? Nze eddembe lyange, ngenda naaba, nkola binnyumira. Kati mmwe ate kibakosa. Yimukawo, wemala oyingira ddawo. Mbadde nfuluma, tawulo egudde kuwaawo kyatukoze. Gwoba tokimanyi nti wengenda wali nina okuggula oluggi we naakutama. Mutuula temuseguka, mutuula ne munyumya emipiira, temuseguka. Neighbor ne neighbor, o tiimu yakoze bwati, Arsenal wagira. Tulinde tuveewo. Nze mbeeraawo, njagala naaba, mwe muveewo. Ddembe lyange nze okwekunamira. Ako kaba kakodyo kammwe ng'abakyala. Nti mba neeteze. Kati ate neetege gwe, neetege n'oli. Era wabeeramu oli omuntu etega omuntu, tamwetega nti aliwo yekka. Ah, era mugenda waliwo okubanja. Kati gwe Kati bano gwe bano emboozi gye mumunyumyako oyo mwe oli. Muva ne kwaseno gye mubaddeko oba maniyu, ne mudda ku nze agenze mu kinaabiro ne mwana. Ekikazi ekyo kikunama, kikazi kyambala bubi. Ate mwana- Mwe muningiriza. Mulina ne fujjo, mulina ne fujjo eritagambika. Oluusi ebyo bya bulijjo ebyo tubikola nga oluusi bakusombye busombe, bakuleese buleesi, naddala kati abo nga bakuleese buleesi, naye olw'okuba weekakasa oyagala olago Nti kyekyo kyekyo. Gwe baleese olage banne nti oli kyaleese atuukiridde, aleese Maanyi, muntu. Aleese maanyi. Omaze otumalako eddembe mu luumu yammwe, nogira ddala otulage nti yenze yenze abadde kaliba. Kyenkugambye, ompulidde mu luumu, nkumazeeko eddembe, ate owulira nfuluma era sitiri oli bweru. Gamba sirina galaba ku kintu kino, eno sigalayo naye ondaba. Kati olowooza gwe mu kufuluma, kati ffe ng'abasajja ababa batudde awo, goza bw'ofuluma neno bw'ogenda otambula, ogenda engeri gy'otambula ogenda mu kigo, tuba birowoozo ki? Twaki mubaddewo mu birowoozo? Muveewo, mumutumye ebirowoozo, mumanye ekiyigo we kiri. Oyo katumazeeko eddembe nga bali mu luumu, kati addako kufuluma, mwe mubibala n'obibala. Kati afuluma, muli kiweemu eddakiika ezo, era oba oli awo n'enfuluma, ate mwe mundiko. Naye abakazi ensonyi mwaziteekawa? Ensonyi zaali Edda ekyo ekintu kyali kikanga n'okukanga, nga kikangira ddala. Kikyo kikyakanga. Naye kati kya bulijjo, mwakifuula kya bulijjo. Naye ate mmwe aba musigala mukyakyogera kya bulijjo, kyafuuka normal. Gino emizigo egitatuuka gyatufuula normal. Naye nga Ogira ogira. N'okuwulira akikoze Obula obukozi. N'ogamba neighbor tutandikire wamu. N'okuwulira akikoze obukozi. Tulabe asooka. Eh? Nabyo byali byadda naawe. Naye n'ojja okimanyi kye bakuleetedde, omanyi ne bano abawosanga bogenda osangawo nga batudde bagenda kitegeera, naye n'oyingira. Ate kati namwe Kasokoleke Kamoga oli avudde eri ansombye andeese mbasanzewo nabadde sibasuubira mugamba akanzireyo kendabye bali nedda. Osobola omubuuza nombuuza buno obudde bwakka tebabeerawo. Agenda kuba neetaaga agenda kungamba ah, tewali bantu kati ntuuse mbalabyewo nga mugaba wannimbye kanzireyo. Ate n'ekirala n'ekirala kyemukolera ddala kuba ebiseera ebisinga mu ebikazikazi bwe biti ebyo ebyekolakolako bitera kubeera ku stage basomba bisombe. Okimanyi ono amala okukisomba n'anyumizaako munne naga eh, mwana kiki naleese nakijje wali eh, nakijje kabaala ka wali eh, we nakijje naddayo. Okimanyi ono kimulumiriza agenda naye akireete ate nze ŋŋanya ate ne kikomawo era nga kijja mu lumu yono ŋŋanya okunsomba bweba ndi wa kusombebwa somba. Kati obaddemu ne bakusomba ono eyasooka okusomba n'omusangawo ng'atudde kabalaza already si aba yakuwa endagiriro gwe wamanya otya nti nsibuka awo? Nga nze kati nze nzize mbivuddeko. Okimanyi nyinza noba sijjukira nti nakulabako kuba mbeera nze ndi wamu buli kaluumu nga simanyi nti nangenda tu eh, mpozi newali kundi yandeetawo. Already nze mba wa kusombebwa bwe mba girlfriend awo ekibeerera ekibi naye bwe mba neekolera gyange onsombye onsombye kirimu sitaani ki onzije kabala era wogenda okunziza noono neighbor wo yanzija kabala era wakola ki wagenda okuzza wagenda okunziza kirimu sitaani mizigo gyonna ne gikumalayo abafumba ne bakuli ne bakusanga eyo be bamanyi ne beetetenkanyiza eyo be bansombye gwe weyagala ontwale ntwala gwamanyi kuba kuba biri nabikulaga n'owunzika nga nawe okimanyi eyo waliyo obuzigo bwonna nabumalayo era era ogamba okimanyi nti obuzigo bwe nankulabe temuli katammanyi buli lumu ngimanyi buli lumu ngimanyi obula nakumanya balandiroodi baawo n'obula namanya landiroodi ye ayimiridde atya ye talimu mu basomba ate weekanga nga oluusi n'obuzigo ne landiroodi akusombeddemu nyini bwo n'abapangisa ninga olwo lwonna lwonna muba mufaaki wekengereko ewamu ogamba wali waliwo eyansomba we namala Kamoga bwe guba nga gwe mulimu gw'omukazi nga ye kumusomba guba mulimu gwe kati bw'agoba ssente anaabeezaawo atya famire ye aneebeezaawo atya nga ye mulimu gwe gwa kumusomba ddembe lye mumusombe gwe kenyini Kamoga walabye ono yasombye nolaba ne neighbor wo owokubiri n'amusomba era omuntu omu nze kati gwe ekikuleeta onsasule kiba kyaki lwaki togamba bakisombye nnyo wadde bagamba mwekiri nedda sijja nyera naawe still onsombye nze ngobe ssente muyinza nobba nga oli eyasooka yali wa layisi kati mujogere ennyangu abakazi ssente ze zibawemula ah, ah, ze zibawemula bw'aba nga mulimu gwe nga ye gwa kumusomba aba akola ah, ssente wali manya ng'ekyobutonde kati va ku kya ssente nti wali nedda naye nedda tekijja labika wali wali waliwo eyantwalawo kati ate oyo tabeera abeera tanoonya ssente bwe mbeera nga ndi girlfriend onsombye ondeese Kamoga n'ondeeta ne ntuuka wali eri nga ono oli bwe yandeeta weewano era awo enjawulo ebawo ate sobola kujja nnyinza okutya oyingira oba bwe nnyingira manya nti ono ono eyansooka byawukanye naye olw'amabina gange ge galeese obuzibu. Sebo bifuluma n'ofuluma tujje ne tutulamu ne kulwana ne binyumya ne kinyumya n'oli omulala yakisobola ne banne munyumya. Eh. Kati kikkirizibwa wo n'ono naye bw'aba nono bw'aba ayagala ng'oli eyakuleese ng'oli eyakuleese ono n'agamba tusooke tugende. Gavumenti yakigaana. Osobola okikola n'oyingira ng'oli eyakuleese n'ono ate ono yakuleeta dda era mumanyi nga ne lumu y'ogimanyi naye olwokuba ono yakuleese kati ogizeegizeemukko oba oli ayeetooloddemuko ono agambye tusooke tugende. Anti kati ekyo kisinziira ku mukazi ye bw'abeera bw'aba nga ye kikwasa ensonyi ekyo nedda ate kati ekyo kankikunyonyole Kamoga entwala gy'okitwalamu omuganja kudda abakazi banjawulo abakazi balimu ebika mulimu ayagala Kamoga nga tasobola mugattako mulala nga ne bw'oba ne ssente ye ayagala ani Kamoga ne mubaamu oli ye tasosola oba muzze 100 kati waba mutuluba yaba tasosola ate aba alemera waba mutuluba eryo nze nakuleeta dda ku mulimu era eyakuleese yakulabirako nze kati ku luno si nze nkuleese oli yandeese oli yakuleese kitegeeza oyo omukazi gwe muliko ettuluba lye terisosola ekitegedde tekirinaamu sitaani kukuyingiza anti ettuluba lye terisosola wakkirizibwa okuyingira mu nnyumba n'amala n'afuluma ng'akimanyi wabweru wafuluma waliwo eyamuleetedde oyo aba tasosola era aba talina nsonyi asosola bw'abeera amanyi nti we bamuleese waliwo eyamuleetedde awalayi tasobola kufuluma. Tasobola, omusolo ne gumuluma abeerayo mu nnyumba paka ebunaaziba. Kati ono mukago ketukkiriza tasosola, kikkiriza ayingidde, ono akomyewo yamulese leero ng'oli yamulaba neba neiba bakimanyi oli yasooka omuleeta. Ono asobola, alina embeera gy'asobola okussaawo. Amulese abasajja. Ono amulese nabuuza omuntu wange akutta nga wuli muli. Awo kati era nti era kiba kyo kyenkugambye nti ziba mbeera za muntu, waba wakulwana alwana, waba talwana era kireka. Ize naga nalese kimalaya kyange bakipasula. Kiyingiridde na mu ttawulo ye. Kiyingiridde nakwegamba nekigenda mu ttawulo y'ono mulumu y'oli. Buba bwongo bw'oyo aleese n'atutte, bo embeera zaabwe zitambula zitya, banaalwana, banaakireka, banaakola. Ate ze embeera sobola manya mbeera za muntu, eyo embeera yaabwe bamanyi we bakimaliriza. Buuza ekirala. Abakazi mulina amaanyi gammwe mu ngeri yammwe mpola mpola. Nnyo. Ate nga ey'obutemu, eyo mbeera ya butemu. Bakazi enamba esinga ne ku mizigo kwonna kwonna wonna wonna embeera gye mutambuliramu, kimanyi mutambuliramu obutemu, muli mu kutemula, muli batemu, muli batemuzi. Okimanyi waliwo omuwala eyankubirako, mukwano gwange, yali girlfriend wa cameraman. Ono producer tukwata. Bamukuba embaga, kati mu bufumbo gyali bamutwala eyo Masaka, naye yagenza olaba ng'abali ku kyalo abakazi benda nnyo okusinga ate abali e Kampala. N'agamba, nalekayo abantu bange e Kampala, okimanyi kigenda kumpaliriza okuddira ab'e Kampala, kuba olaba ne bino binnakyalo bifala byenda. Okitegedde oba kyenkugamba? Ng'ate bali benze ne basinga n'ekiri e Kampala. Aha, naga kati ate nze wenzirire obumere bwange bwe naleka e Kampala ne mbuddamu, mba mukyamu? Omuddamu ki? Bubanga bumere bwe, taba mukyamu. Kuba abadde yabuleka ng'amanyi atudde ngaze mu kyalo. Mu kyalo batuula, naye yagenza olaba n'abali mu kyalo. Bwani obumere bwe bwajulire buli e Kampala? Mulimu gundi kameramani. Bumere bwe bwabala eri mu kyalo. Bwe buli e Kampala. Bwabalira bali. Aa, ye abuddire kuba abadde yatuula, naye yatuuse mu kyalo nga buli ne munnakyalo talina ogu. Kati kwegamba ba abakazi Mukama yabaweesa ebiri, tabaweesangako gutya. Kyekitone ky'obwenzi mukirina. Ebyo byonna byonna bye mwekola bitambulira ku kintu kitya kimu, bwenzi. Sokoleke basiba omwenzi? Tebamusiba, naye nga musango. Gutya? Teri teeka limusiba, naye musango. Obwenzi musango. Nti nno bw'oyagala muka omusajja oba osasula nusu meka, 100, 1000? Nakyo kyavaawo, kati otwala butwazi. Kati tokyasasula. Buli bali yali 100, ne bagenda okulaba nga sente nyingi. Zaali 1000, zaali 400. Ne bazza ku 100, kati bazijjiddewo ddala. Byali 400 ne basala ne bazza ku 100. Abasajja ne bawogera ne bagamba afe n'ebina n'ebina tetubirina, ne bazza ku 100. Kati n'ekikumi bakijjiddewo ddala. Era bw'oyenda ku mukagundi mutambule. Wemba temusobola kwekubira awo mu kite. Bweba tolina mbonereza yiyo, gavumenti terina teeka, terina teeka lye. Kati awo gavumenti yali ku side yani? Ya mukazi, ya musajja? Yabenzi. Ah, ah. Bwebanga bakigobye tekiriiyo, ate awo ebeera ku ya mukazi, ya musajja? Tebaako side. Baako side. Ate kati obanga awolereza abenze, obanga abolereza abenze. Naye ow'empeta tayenda, ye we bamukwata bamuvunaana. Ate batya? Nze bwe ŋŋamba, kuba aba yalayira. Kale mateeka wali eri ne babagattulula, bajje bajjako. Nedda, kati bange. Kati kitamanyi empeta ezo bamala ozimuggyako, bagizawo eri gye babagattira, bazibuddiza oba buli omu ati bagigula ne bagisabira omukisa? Kano kagenda kuluma, kagenda kuluma. Gwe nnyonnyola ebyo ebintu ebimu sibimanyi. Empeta faaza yaba yazibaasa? Eddiini nagivamu ndi muto. Mbuuza ku byabasawo. Tuyambe. Mbuuza ku byabasawo, mbuuza ku byabasawo. Nagivamu ebyo byo miruddemu, nabitandika n'emyaka 12 mpaka gino, mpaka gino nkongo gya mandwa, nkongo gya mandwa naye nga bukwesibyeko. Kamoga, kkiriza gaana, gwe wakkiriza oli wa misambwa. Ndi wa misambwa. Kati mwe emisambwa gyammwe bakkiriza okuba emisambwa gye gifuga ku nsi wano. Lwakuba bayiza tetukigoberera era ogenda ogenda owulira ennyo tuveeyo kwetandisaawo ku makubo kati balina abatakisi mu paaka amakubo bagamanyi mu kkona ly'ekituuma vuga mpola omusambwa guwawo gusala Kamuga tetunagendako misambwa nze tonvugire. Ayi mbadde njagala kuwa maanyi ga Ah, ah, misambwa. togampa. Togampa ale bw'oziza mu misambwa ngenda kuwa maanyi ga misambwa. Omanyi amaanyi ga misambwa. Nkubuuzizza. Ayi okimanyi nfe ewaffe mu ddiini yaffe. Buli musambwa gulina ekyoto. Ddiini yammwe bagiyita bati? Buli musambwa gulina ekyoto. Nabagamba kyogala ki? Ate buli musambwa gulina emikisa gigaba. Ozze kwenda. Oyagala kitone kya bwenzi. Kati lwaki yo eddiini yammwe ekikkiriza ng'ate eno obivumirira? Nga bakuwa jjajja Nakayima. Nakayima nali manyi aba mukazi. Ate bagamba mukazi ye tagaba mikisa. Nedda kati ate jjajja Nakayima awa atya omusajja Kati erinnya toliwulira? Kamoga genda Kati mmwe ekintu ate ekintu ky'emisambwa emisambwa era olaba wegenda ku Masaka bagamba ogenda yingira Lwera vuga mpola waliwo omusambu wogenda kitegeeza emisambu egyo gyetoololeddeko amaanyi g'abantu gyetoololeddeko amaanyi g'abantu ku nsi gyetoololeddeko amaanyi g'abantu gyetoololeddeko amaanyi g'abantu ku nsi. Oba ki oba ani oba ani oba ani yenna atambulidde ate atali atalina musambwa. Nanze sigulina leka kuwayiriza. Alina omusambwa era bw'ojja ali mu mbuga esobola okugamba gwe musambwa gwo gundi era ogusange eri emmanga ku luzzi lw'egini teri atalina musambwa. Twala eri leka leeta ate katembawo naawe. Emisambwa twagisanganga muwa mu bibira eyo kati ate ongamba otya nti gwange nga gwali eyo. Tolina musambwa? Sirina musambwa ndeka naawe. Kati gwe kyowaka nojja nagunyiiza. Okimanyi leero oyinza ofuna ku mbooko? Ebinnyo. Naye nga bwekityo kati ali gwe gwobadde oleeta omubuuza ku ddiini ombuuziza twatandise tutya? Nze wanzija dda ku mulamwa. Gwe ombuuziza ku ddiini ne nkugamba tombuuza ku bya ddiini bya kugatta mpeta nti oba mugatta empeta ebawukana bakola batya? Kati gwe eddiini yammwe Nze ekkiriza nenkuvugwa nenkutwala obwenzi? Ewaffe era kikkiriza ffe eddagala ne bw'oba kati gwe ogenze ng'ozze okukuwa eddagala ndi wakkiridde mboddiisa mu kifo kyonna kye njagala. Kutya nga ddagala lyaki lyensala? Ly'omwoyo oyagala ligende mu mubiri. Nze nsalawo oba ndikusale, nze nsalawo oba olinywe. Gw'osalawo oba oliyingizeeyo. Nze nsalawo oba ndikwamba. Yammwe liseegu nnyo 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 nnyo. Ate yaffe nedda, ate ewa emirembe kuba okola ky'olabako. Ozze kunoonya luzaalo n'akuyingizaamu eddagala. Lwaki talimpa ne nditwalira oyo gwe njagalako oluzaalo? Era ffe mu buwangwa bw'eddiini kati nga bw'oba nga obusawo buluddemu abo ababuluddemu abasawo abakugu abakulu, olina okubeerawo n'omuwala gwe wafiisa nga abasajja obanaalizaako ebisiraani. Nga ye ali awo yakkiriza omunaalizeeko. Guli ali ku mulimu kwambululirako. Kwambululirako. Era wabawo n'omuvubuka omukongozi ayambulula abakyala. Kasokoleke nga buli musajja ajja ono omuwala yamwambula. Basi, kati tujja Bwe n'ekisi- bajja abalwadde nga 10 nga basajja. Bwakowonga enkya abamu bakwambulula nti. Kamoga wanzija ku mulamwa, Kamoga wanzija ku mulamwa kuba oyagala byonoonese. Nedda, sikwonooneka. Sikwonooneka. Kwegamba nti mwe mwambulula, omukazi ayambulula. Tronaz Smart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala mufaliso gwa ssomero omugongo ogukuluma jangu mu Tronaz Smart Store tutunda emifaliso okuva ku inci 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku yinci 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambazibwa ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 2 75 7 Tronaz Smart Store bakafulu mu mifaliso. Kyembadde mwagaliza embazzi kibuyaga asudde Tronas Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services. Twoza engoye za buli kika, emijoozi, yunifoomu, gomesi, amasuuti n'engoye z'emikolo zonna. Tusangibwa Bujuuko, Katete siteegi, awo ku kalongooti ku kkubo eridda ekyebando. Leeta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi layisi. Okumanya ebisingawo kuba ku 0 7 0 7 42 44 76. Tronas. N'omusajja yambululwa, era abakazi batera bambululira eyo manju wa mbuga. Wabayo akaseera. Wabayo akaseera. Omwomu yagenda oba mugenda? Abaana bambulula lumu. Bwabanga okwambulula kwe kutasi kwe kunaaba. Kati lwaki tuba tetunabira mu baafu? Nedda ssebo, oli akunaaza anaabanaza mwenna lumu agerenda. Tusobola tuteekako ffenna amazzi agasigadde ne tunaaba. Alina naaza omu, ate ogenda emiranga egiva emanju gye banaaliza. Eddagala lisiiwa, mulimu erisiiwa, mulimu erisiiwa, liba limusi. Naye nga namba esinga yonna yonna abakazi, naddala abakazi, namba esinga yonna 199 bwe batambululangako batono. Abakazi tebakyabambulula, byali byadda. Bwe batambululangako batono batono, kumbe na buli wiikendi nga bamwambulula. Era agamba, ngenze wa mukugu wange, agenze mwambulula nga nene ebiseera bino abankuttekutte mu ngalo bangi, soko nazeeko nga bamunaaza. Nga ddala ali serious? Ye. Ng'azza mu Kale olowooza ati mmwe naddala abakyala, enamba esinga kati ffe mu ddiini yaffe tusinga funa abagoberezi bakazi. Anti bawange ali bwati, bawange basajja mujja wange. Ate nga nkukakasa nti tubawa ne deadline nga 15 olina okuba wano. Kati omwezi nga gutandika nga lumu bawano nga 15 jangu, naye nga 30 ng'era akimanyi mu mwezi balina omwambula. Ngende wa dokita emirundi 3, era nga dokita akimanyi. Nga noono yennyini gwe bambulwa naye akimanyi kyebagenda. Ngenda ku egwe. Sanga tolaba nti nno sisaala naye. Anti wakuba temusobola kubyo, temusobola kwogerera wano eno kati gwe tosobola. Nze ndi open. Tebakwambululangako? Billa okwebaka ne kitange ali emagombe, ebyo sibikolangako. Ani gwe gwoyambulula otyo? Kikulu sinoonyangako oluzaalo, mbadde nabaana yakisa. Naye mba kubanga nnoonya oluzaalo. Ate omukisa gw'obugagga? Sigunoonya. Kati kankubulire, onoonya luzaalo, omukisa gwa bugagga baba balina okuwambulula mu mateeka. Kati sooka oleke, bwe mba kale katugeze nnoonya bugagga, lwaki omala bunnyambulula? Eh? Abaana bonna bali e Saudi abasinga bakadde abo babambulula. Tolinnya nnyonyi nga toli mwambulule, kizibu ekyo. Era nze njagala kadama naava nawe tebanyambulula. Tolinnya nnyonyi nga toli mwambulule, ekyalaamu. Era amaanyi abaana bakadama Bw'oyogera bw'otyo amaanyi bagajja waffe. Bw'oyogera bw'otyo, emboozi nagiwuliddeko gye twabadde mbu mu mbuga. Nedda, bw'ayogera bw'atyo nakiwuliddeko mbu kano akawala akadde kagenda ebweru ke kamweyambululirako, nga kalina omulenzi gwe keeyambululirako. Kiba bamuwa eddagala. Bankubira nkubira namwanje agamba so yatwasamirireko mpola, naye nga kyekyo. Kamoga. Buli agenda ebweru balina omwambulula? Teri alinya nnyonyi. Bamuwa eddagala nti genda olitwale? Bamwambulula, ekisiraani kisigale Uganda. Uganda okimanyi nsi yaffe ya bisiraani, ate abadde tokimanyi? Mbadde sikimanyi. Bw'okoze ebbanga lyokoledde lyokoledde, naye omwana atuuka nga esiraani yakireka eno, ogenda okulaba atuuse eyo dakiika myezi 1, 2 aguze poloti. Mulimu bamuzimbidde. N'abaliyo nga nabo tebalina. Nkozi nga tebamwambulula. Buli aliyo nga talina. Nkozi nga tebamwambulula, njagala oŋŋambe gwe bayambulula nga biganye. Ate nze mbadde manyi nti babambulula. Era oyo bw'aba nga gyali akomewo bamwambulule. Mundeetere. Omwambulule. Sirimu akwata abasawo abaganda, tabakwata. Nedda, zewali gava maaso jjajja si misawo yennyini si yayambulula ali abajjajja. Sirimu akwate Sirimu jjajja. Akwata jjajja asigala ku mukongo. Ah, nedda ssebo. Ate omukongozi aba akikoze. Anti jjajja kyenange nkubuza, sirimu akwata jjajja, akwata mukongozi? Gwaddi musaba liri ddwaliro baba ogenze okufunirawo oba ogenze kuwonya ndwadde oba kufunirawo ndwadde. Anti kati bwe ngenda n'ebirwadde byange biba birina wona buwonyi, biba birina wona buwonyi. Bisigaza jjajja oba omukongozi. Kati bwe tumala okukwatako ate tumala okukwatako ebirwadde ate tubikuddiza mbu ogende nabyo ffe tubisigaza. Kyova ama abasawo batono nnyo abatunula nga abatagenda kufa. Batono nnyo. Ogamba endwadde za bannaabwe zonna bazeekuŋŋaanyiriza wamu. Endwadde bazikwata. Ne bazeekuŋŋaanyirizaako. Omusawo ye nga ye omusawo si yaba akutte endwadde, abajjajja yaba azikutte. Ng'ate omukongozi yazifaanana. Kati azifaanana atya? Musawo ki, musawo kyafaanana endwadde? Mbulirayo omu. Mbulirayo omu nze. Ayagala kunsibya. Mbulirayo omu nkubuli nze. Sijja mwatula. Mpozi oyo nga mufere. Kugambye. Oyo aba tawonya. Abasawo batunula nga sirimu. Oyo aba mufere. Oyo ba propaganda. Bye bagamba mbu abalongoosa. Badokita abalongoosa mbu bandiba naye nga tekisoboka. Wali eri ali appetite bwe guli oguba mulimu guba mulimu. Naye propaganda abeerawo mbu ha tekisoboka. Olongoosa otya omuntu n'ovaayo nga oyinza otya osigala nga bw'obadde. Wali kiri kiba kirala. Dokita omuzungu ye asobola osigala nga bw'abadde. Kati obeerayo. Oludde nze ndi mukazi nazaala. Kati gwe oli mukazi wazaala bakulongoosa. Tebannongoosa naye wali eri tewaleeta Kati oyo propaganda abeera mu mirimu gy'abantu. Mizi propaganda mu mirimu gy'abantu. Dokita alongoosa omukazi oba azaalisa omukazi tamala muteekayo. Kati ne wali mu ssabo oli dokita si y'abaawo. Dokita omuzungu tateekayo mulwadde eddagala naye mwe dokita omuganda ateekayo eddagala. Ateekayo eddagala. Ate oli ate omusawo omuzungu ate gwe wandigambe yaba n'enkizo ennene. Naye ye tabikola ebyo byonna. Ate kati olw'okuba propaganda bateekawo buteesi naye nga batalina kyakoze kati n'ono mu kuteekayo eddagala si abakikoze. Omusawo omuzungu mufere, omuganda ye mufere. Ye akozesa byuma okola ki okukisaayo eddagala oba okuliggyayo. Kati ono n'ono akozesa kyabuwangwa. Naye aliteekesayo kyabuwangwa. Kyogamba temulina mafumu. Ffe tukozesa kyabuwangwa. Naffe kyabu. Kati ate nze najjayo ebyuma by'abasawo Baganda. Kati omuzungu nga yaba n'ekyobuwangwa nga takikozesa. Kiriwa? N'omusawo omuzungu aba nakyo. Ate aba yakijjawa? Yakijjawa ekyobuwangwa? Mwe kye mukozesa. Tayikiina liri awo era byuma bya kizungu. Era bimukakatako okukozesa ebyuma eby'ekizungu. Naye oba ye musamize ng'alina ekyobuwangwa kye tekimuka era n'akikozesa oteekayo eddagala avunaanibwa. Nazze mu ssabo oba nazze mu ddwaliro. Ne bageza bamuteekayo ekyo. N'ageza nga muzungu n'amuteekayo ekyobuwangwa. Bavunaanibwa n'akozesa ekyobuwangwa omuteekamu eddagala avunaanibwa. Ekyobuwangwa ekyo kirina kukola mu ssabo. Era musawo bw'okikozesa teri gwe baali bateddeko ddagala na kyabuwangwa musawo n'agenda n'awaaba. Kamoga essabo lyo liriwa? Netuddeyo mu nsozi eyo bagiyita Goyero. Ofuna bakasitoma? Mi bajja. Nkola buli lwa mukaaga. Buli gw'okolako era akomawo. Saturday na Sunday. Ne bakuleetera n'abalala. Empewo zaakoze. Empewo zikola. Ate si ffe tunoonya emirimu giri empewo ze zisaggula. Empewo tekujja gyekujje nga tomanyi nayo. Empewo ze zisaggula. Nange ndeeteko musabo. Ate ebyo bye mugala era mmwe lwakuba nti mubikola eno ne mwetegeere ne mugala ne mugala. Naffe wali eri musawo. Ffe ne bw'ojja ng'ofaanana otya ng'ofaanana otya. Tebasosola. Waliwo gwe bagaana okwambula ne bagamba gwe teweetaaga kwambulula. Nedda ssebo mpozi emmandwa nga tezimusiba. Nga balaba ye aweddeyo nabo nazo zitya aweddeyo tezimwambulula. Naye ng'eddiini y'abasawo ddiini nnungi nnyo era temuddamu gyogerako bibi. Yebabeezeza mwenna mu Uganda. Ey'abasawo. Bolaba bonna bonna ensi beeremye manya tebakkiririza mu ddiini eyo. Gwe gwolaba ng'ensi gwere teri akkiririza mu ddiini yaffe ensi n'emulema. Yenna alemwa alina Tugabirawo ekikututte kyekyo ekikututte ky'ofuna. Ekikututte ky'ofuna naye mwe mugenda ne mugenda mu maddiini agammwe n'osaba kino n'osaba kino n'osaba kino ffe tukubuuza ki ekikuleese. Kibugagga. Mujja wange ndi bubi baasi. Ekyo nga kivaawo. Kiki ekikuleese? Ti bugagga. Baasi ng'ekyo kikolwaku, okitegere. Nigwe ogenda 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 mugenda mu masinzizo gammwe, naye nga nekyogenza osaba tokimanyi ku olwo. Kizibu naawe. Ng'ogenze tingenze saba kino. Era ogenda ni Mukama nsaasira nfune ssente, Mukama nyamba nfune obugagga, Mukama nyamba abaana bange. Kati byonna obimusabira, mwasooka ki ki kyosinga okwagala? Kyogamba mbu bwe nzija n'ebintu 10 temubikola. Tusooka kimu. Eyagala mujja wasooka afe nga tusooka otumunogola. Oyagala ki? Nti luzaalo lubuto ki? Naye mugenda mubasawo twandivuddeyo. Kuba eh, ndaba onvugayo nnyo. Gendako ewalala kuba nebyonvugiramu olaba sibitegeera. Wali onywedde ku mwenge? Nali ngunyweddeko. Bbanga ki? Si ddene naye nga nali ngunyweddeko. Wali obaddeko mu kiraabu? Kutya ne ŋŋendayoko. Eh. Eh. Biki bye walabayo? Bantu basanyufu, bazina ndongo, banyumirwa, teri anakuwala ekyo nalabayo. Okimanyi nalyo sinzizo? Eryo ddyo si ssinzizo. Ssinzizo. Ekyo kifo kisanyukirwamu kuba buli gw'olabayo n'atalinaamu omulaba abuukabuuka, bakuba omuziki n'abuukabuuka. Naye nga ligatta buli kimu. Wabeerewo enzikiriza eno, wabeerewo enzikiriza eno, wabeerewo, naye nga ssinzizo. Eryo si ssinzizo. Ssinzizo. Teba kusaba. Kati osobola okuba mu kiraabu, Yesu beera nange. Okimanyi obeerayo eri mu ggwanga oli mu kunywa naye ng'ogamba ha enkya ate njagala nkeere nkole ze naanywa ekiro. Etusekeeza oba oli mu kusaba. Mbu nawo Katonda. Ate mwe abakazi gye musinga nobeera. Gye musinga nobeera. Sikyabeerayo naye nga nali mbaddeyo. Wakutayo. Nsakutayo kale saabimanyiira nnyo ebyo. Sijja byewaanira. Osanga omukazi avudde ewaka asiibudde, tulina omukolo mu kyalo naye nga kulaga ennaku zonna agenda zimala. Ng'agenda kuzimala, ng'agenze kuzimala mu Oyo abeera mudigize. Ng'agenze kuzimala mu bbaala naye nga yasiibudde. Oyo abeera mudigize. Nedda si kuba budigize, nga yasiibudde. Basajja bangi babaleka ewaka. Ffe tubamanyi. Naye gwe buli kimu gwabamanyi, gwamanyi abasajja be baleka bweru, gwamanyi abasajja be bendako, gwe buli kimu. Ffe tubamanyi. Tubamanyi, musiibula bulungi nnyo, n'osiibula taata w'abaana nti envuddewo olwaleero ABCD ngenze. Naye singa abeezaako okunoonyereza oba ne wabeerawo emergency ezzeewo nga Katonda ayagadde okukulabisa, w'okitegeerera. Abakazi abasinga mu mabaala bafumbo, abasula mu mabaala bafumbo. Naye bawala bato be basingayo, bawala bato bwana bwa kati. university, Abawala kati bukampasa. Kizibu kati abawala bato basanga mu mabaala, abakazi abasinga mu mabaala bakazi bakulu. Banange bukampasa bubeerayo. Bakazi bakulu. Era ogenda osanga budde bukampakampasa batono Olaba nnyo kati. Ngenda mu town wali e Kasubi ku munaku waliwo kirabu, naye bukampasa bwe bubeera wali eri obwana obwo. Obwo bubeerawo kaseera ne bumala ne bugenda, naye ababeeramu nga bo babeeramu nga ba designer b'amabaala baba bakazi bakulu, bakazi bafumbo nga bazze kwetega. Eye ng'ate alina omwami ewaka. Ayi. Abazze kwetega. Ekyo nkigaanye. Nkuweeyo babiri? Bampe. Nga bamanya? Nani sooka. Bampe. Tobyewakanamu tobitegeera. Bampe ate kati mpakana ate Mpa mpa bukansala bubiri, bukampasa bubiri. Nawe ogaye obulaba nnyo. Busitera ne Kajjake. Nze mbulabayo bukampasa. Bwawa? Bwa Nankulabe. Nsomera ku university. Kati gwe naye mpaayo abamanyi. Mama Nankinga. Ate oyo wama walinnya waliwo amumanyi. Gwe kasita waliwo akamanyi. Anti nze ngambye bukampasa, sigambye nti bamanyi. Bw'ani ogamba mama Nankinga? Ogambye Bw'oba bamanyi. tomumanyi, gw'olowooza abalala tebamumanyi. Ogambye ow'erinnya, omuntu ow'erinnya wa njawulo. Mama Nankinga. Teri amumanyi oyo, teri amumanyi. Ne bwe tubuuza bali wano. Odidde ab'oku mizigo bw'oyogerako gy'obeera. Naye abakazi abakozi abakulu batuuleko ko ewaka ebiseera ebisinga. Mabina gabawuuba. Batuuleko ko ewaka. Ebbina lye limukakatako. Bw'otuulako ewaka n'ebbina lye lijja kubeerako. Lijja Tebajja kubeerako. ddiraba. Naye gwe olw'okuba omanyi nti nno, olina akabina ogende ng'oyenjeera buli wamu, ogende mu makirabu, Ddembe lye. gw'osanga eno, gw'osanga eno. Ddembe lye ate era n'ow'ebbina anyuma okuzina naye. Amututte mu eno. Enkeera mulala yamutwala mweri. Ye ne bw'aba anyenyamu katono. Bakazi bangi nga abakazi bangi nnyo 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 nga buli bbaala lya muno oba ebbaala ezo zonna ezeetolodde Kampala zimanyi. Akyakala mudigize yo eh, zonna azimanyi ne loogi azimanyi n'olunaku lwe bagenda okyusa ebitanda bamukubira. Naawe nedda. Naye gaa leero tojja tugenda bifuuyira eno loogi temujja ogikozesa ebitanda tugenda bifuuyira. Era omukazi yagamba naye we twali tuteekateeka okugenda bankubidde ne bagamba ebitanda bagenda birongoosa tugenda kugenda walala. Nga n'amasimu ga loogi mugalina. Kamoga oli mukazi oli musajja? Ndi musajja. Naye lwaki omanyi nnyo eby'abakazi? Eh? Mikwano gyange bambuulira. Gwe buli omu n'akubuulira buli kimu buli kimu buli eh, kimu. Bambuulira. Nze mbeera n'emikwano egya buli kiti egya buli kiti egya buli kiti egya buli kiti ne manya nti ono mukwano gwange bw'atyo ono mukwano gwange bw'atyo. Bw'oba oyagala okumanya ekintu noonyereza ku oyo akirimu mwennyini nnyini ojja kukimanya naye bw'omwewala togenda kitegeera. Nze nkooye. Ng'okoowa mangu. Genda mu maaso nkooye ebiboozi byo bye nkugamba. Kati ate kati oba kiki olinamu essimu za loogi omwo nga nkutte ku ppeesa lyo nyize wali eppeesa. Ah, ah. Hmm? Nkonyize ku ppeesa. Nze njagala baka basajja naye sigenda mu loogi olina obba nga weepangisiza. Ng'wepangisiza oba gwa bupangisa oba bubwo? Ah, sinnatuuka ne kwezo ssente. N'omanya nti Nansana ninayo, e Matugga ninayo, egindi ninayo nga zonna obusobozi sirina. Kati awo ogumira okukutwala mu loogi. Oba tunatuuka. Tonazi mbeere bulungi mweraba sirika mugamu.